abalabe baffe abalungi aba Central Vision HD tubaaniriza nnyo nnyini ddala. Eno programu y'ebyemizannyo Sen Sports Update Sekyanda Africa zendi okuba nga njikutuusaako olunaku lwaleero nga tetunagenda wala nnyongera okujjukiza nti genda ku Facebook page yo o likinge page yaffe eyo searching Central Vision HD o likinge page eyo, then ne ku YouTube Central Vision HD still ojja kubanga osubscribinga bulungi nnyo so osobole okubanga otufunya ddala nnyo nnyini ddala video zaffe zino ojja kuba osobola bulungi nnyo okuziraba buli kimu kikutuukeko bulungi nnyo nnyini ddala. Olunaku lwaleero tugenda kwogera ku nsonga nnyingi nnyo ezikwatagana n'ebyemizannyo. Emipiira Champions League bwali olunaku lwaleero emipiira gigenda kuba nga gizannyibwa so ngenda kuba nga mbisaayisaamu mangu speed tulabe ekigenda gendera ddala mu maaso nnyo nnyini ddala mu nsonga z'ebyemizannyo. Nga tusinagenda mu mipiira ku lukalu wano Uganda waliwo eggulire lyessasobola kuleka mabega mu misinde mu athletics. Nyongera okuyozayoza omudusi waffe Joshua Cheptegei bamwenyisiza rank oluvannyuma lw'okuwangula emisinde juzi gyevuddeko bamwenyisiza rank mu kitongole kiri ekya police yavudde ku ddala erya inspector of police ne bamunyisa eddaala ne bamuteeka ku kya assistant superintendent of police. So omudusi waffe oyo tumuyozayoza nnyo nnyini ddala ayogayoge. Nga tuvuddeko awo njagala tugende mu mipiira olunaku lwaleero Champions League gyali emipiira gigenda kuba nga gisamba. Tugenda katulabe katusooke n'omupiira gwa Atletico Madrid egenda kuba ekyaza Salzburg. Egenda kuba ekyaza Salzburg wali eri ewaka omupiira ogwo gweguli ekiro kyaleero naye nkusinziira kwendabamu Salzburg yakola maliri omupiira match day 1 yaabwe yakola maliri ga 2-2 I think yakola maliri ga 2-2 so ekyadde wano ku kisaawe kya bannaffe aba Atletico Madrid Wanda Metropolitano ekyaddewo kansuubire nti Atletico Madrid erina kukola just kimala kulange kuba timu ya Salzburg olw'ensonga nti Atletico Madrid yeetaaga buno obubonero okusooka yuki abaluzinga match day 1 yaabwe bakyala kwa Allianz Arena ne babakwirayo omupiira goals 4 Bayern Munich yabakuba so bakomyeyo waka ku Wanda Metropolitano balabe ki ekigenda okubanga kidya olw'ensonga nti omutendesi wa Atletico Madrid nsuubirayo okubanga ayagala kusooka kufuna goals ezisooka mu mupiira ogwo bwensuubira olw'ensonga nti goals zeziwangula omupiira jjukira talinayo kabonero so bw'aba ayagala okuyita mu kibinja kino ajja kwetaaga okusooka okwangula buno bweno omupiira guno akungaye buno bweno okusatu obusooka. Ndowooza mu konti ajja kutandisa system ya 4-4-2 I think nga bulijjo kubanga ndowooza mu konti ajja kwesaaga okusooka okufuna amagoolo then alabe ebirala ajja kuba ayiyampolampola naye nga kyemmanyi Baka jaleta Baka yabana then midfield yabana then babiri ayinamuko injuries ntonotono Diego Costa tagenda kuba then nani Diego Costa tagenda kuba then ono omuvubuka waabwe erinnya linvudde mutwe so naye kyemmanyi nti Makati ajja kuletamu awo Lucas Torreira ajja kuba then Keko then ku right wing ayinza oletayo Angel Correa ali fit then Yannick Carrasco mu 11 nsuubira nti yajja okutandikayo olw'ensonga nti yayetaga creativity eyo then Joe Felix ne Luis Suarez bajja okuba nga bakulembera olugolo obuteebi. Ndowooza muko nti Joe Felix ensonga za Atletico kwe zigenda okwetoloola ennyo kubanga avuuka kalina pace kavuuka akasobola okusala abasajja nsuubira nti creativity ejja kuba y'amaanyi mu mupiira guno nsuubira Atletico gukuba kubanga ebirowoozo bigenda kubabeera mu mutwe kufuna points 3 ezisooka so yoyo Atletico Madrid system ya 4-4-2 ejja kuba Diego Simeone ejjasobola okuba nga emuyamba akansuubire nga bwenda bamuko abazanyi bajjasobola kuba nga atandisa then Bayern Munich ege Chad Lokomotiv Moscow mu Russia
jakuba ekyali jukira Bayern Munich yasoka ne secure nga points 3 ezasooka ngeri waka kwa Allianz Arena ne kubate tukomadwi gonya so egenda egatako ndoza muwa yakabonero Bayern Munich muwa yakabonero kwawe kyekigenda kusooka babera mu birowoozo tiimu zinenene zeedaaga nnyo okusooka osecuringa obubonero okufuna obubonero buno obusooka kubanga babeera n'emipiira mingi mu liigi balina okuba balina league cups so nsubiramuko nti Bayern Munich abazanyi bonna weebali ba Joshua Kimmich mu midfield Thomas Muller mwebali nnyo nsubira nti teina just ayinamu injuries zentonotono omulenzi ono Alphonso Davies ne Gnabry balaka bali doubtful bayinza okutakuba naye abazanyi abaliwo so nsubira nti basobola okujjayo akabonero kwawe mu Russia. Then Real Madrid ekyadde ekyalidde Borussia Mönchengladbach Borussia Mönchengladbach wali mu Borussia Park ku Borussia Park egenda kuba ekyadde jukira teinayo kabonero bakiwa gol 3-2 ngeri waka bwe yali ekyaziza Shakhtar mukwana namukuba gol 3-2 neba nga teinayo yadde akabonero so nsubira nti egenda kubanga ekyala ng'eyagala points 3 ezisooka Abagerman Borussia Mönchengladbach taina nnyo byafaayo bingi mu Champions League nsubira nti ku pepa Real Madrid amusinga koko so nsubira nti abazanyi bonna ba Real Madrid we bali just balina kola bukozi kimala okubanga bajjayo omupiira guno Borussia Mönchengladbach fine sama omupiira gwa kutaka rumba bali attack minded naye nsubira nti Madrid obuwanguzi bwe yafunye mu El Clasico bugenda kumuwa nnyo nyini confidence okubanga ajjayo omupiira guno kuba bobonera abwetaagira ddala sekinyuma kulanga Real Madrid struggling okuyita mu kibija so okumpiira bwe kutobe kulina gwo gutegule ekyo kyayo. Then Inter Milan ekyalide Shakhtar ye timu erifane bate ko mupira mu maaso bo ebirozo bibali mu kulumba na dam midfield yawe bano balina abalenzi bakozesa ba Alan ba Solomon abalenzi abakubira ddala omupiira oguli serious so nsubira mu nti Inter Milan jukira nayo teyawangula so eyagala kusooka okunganya guno obunero busatu obusooka egatte kali akamu kiyafuna jukira akola maliri nsubira nti omupiira gwo tekujja kuba mwangu kubanga ewaka Shakhtar baba muzibu abamuzibu onukochi abo akubisa ba midfielders batano omupiira gwa gotolola mu midfield awo gwe kutandikira ekinyiso omupiira kyagwe kiri so bwe bakomba ko midfield nsubiranga Inter inzo funa mwaka sera akazibu naye Inter eyimidde bulungi kansubire naye nga atisa akabonero oyinza okamuwa waja agenda alwana okufuna yakabonero. Then Porto Olympiacos bano bonna balina benkana naye nsubira Porto ogukube waka kansubire kubanga bonna bali awo speed ya busi yamanyi nnyo bazibiramuko nadala Olympiacos ye akubira dala defensive game like omupiira gwaza so defensive so nsubira omupiira naguje guli. Then Manchester City ekyadde kwawe jukira yasoka nikunganya buno obonere waka yakuba waka omupiira match day one yabwe yasoka naye ku weekend teyawangula mu league so nsubira mu timu raro yabwe like eri wansi muko naye nga Mase nsubira nti Guardiola asobola okujjayo omupiira guno kwawe abazanyi bonna mwebali ngakuba mulimu abali doubtful aba Manchester City Aguero aleka ali doubtful muko simanyi mutendese bali 100% fit ayinza okuba nga jamuleeta naye kansubire nti Manchester City atisa akabonero esobola okujja ne kajja mu Bufaransa. Then Liverpool Midtjylland Liverpool wali ku Anfield ndoze ejja kuba bukubi Liverpool yafunye win juzi wano mu league so anti Liverpool so buli omu wali mani we bali Fabinho bani bona we bali mpozi Van Dijk atali naye nsubira nti Midtjylland tebakyala nya aba Denmark ajja kujja ku Anfield Liverpool right now record enungi ennyo ddala so nsubira nti ajja kuba wangula omupiira ogwo. Then Atalanta Ajax gwe guno omupiira gw'olunaku kansubire kubanga bonna abasajja balumba omupiira goge mazima balumba omupiira Ajax alumba Atalanta alumba bonna bamira ate bateeba so kinasinzira ku batendesi bombi naye kansubire nti Ajax alinako hapa hand olw'ensonga nti ya experience gyalina mu Champions League neneko okusinga ya Atalanta so nsubira nti golo zijja kunywa kinasinzira bukujjukujju wabatendesi kansubire. Then empiira emirala janca naye empiira emirala nja kuba nkikola ndowooza olunaku olw'enkya Mungu bana batusoboseza program njagala gibanga ngikomya wano besitakoze leero tujja kuba mbikole